Omwaka guno we gwatandikira ekitongole ekiddukanya Kampala ekya KCC ekyasuubiza bannakampala okugugula ekibuga okukiteeka ku mutindo ng'ebibuga ebirala we biri mu nsi ezaakulaakulana. Mu nteekateeka eno mwalimu okukola enguudo eziri ku mutindo, okuzimba ebiyitirwa ziyite flyovers okumalawo kasasiro, okujja abatembeeyi ku makubo nga babazimbira obutale mwe baba batundira n'ebirala bingi. Ebimu ku bifo bye tukozeeko omwaka guno gwennyini nga muli Fairway, muli Kiraro, saawa ya kakati tuli ku Makerere Hill Road, tugenda kuzzaako ebifo ebirala bingi, tuba kulinaakulabye olwadde tumukola. Era twakateekayo ebitaala ku bifo nga 10. Wabula bingi ku biruubirirwa bino tebisobose kukolebwa ekintu ekirese bannakampala nga banyigirizibwa. Omwogezi w'ekitongole kya KCC Peter Kawojo akakasizza nti ebiruubirirwa bino bikyabalemeredde okutuukiriza oluvannyuma lw'emisolo gye basolooza okukenderera ddala. Kumpi buli mwezi tubadde tusolooza obuwumbi nga 200 wakati wa kawumbi kamu n'obukadde 8 n'obuwumbi 200. So mu myezi okuva mu gw'omunaana kumpi guno omwezi gujja kuba gw'okutaano nga tetusolooza ssente. Agamba nti bannakampala abeebulankanya okw'emisolo nga kino kyeyoleka lwatu mu bagoba ba takisi bwe baagaana okusasula omutema gwabwe ekiviiriddeko KCCA okufiirizibwa obuwumbi obusoba mu 10. Naye nga gavumenti efuba okulaba nti tutuuka ku solution egenda okutuyamba, so tufiirizibwa kumpi obuwumbi nga 10 bwe twogerera kati okuva takisi bwe baakola ki bwe baatandika obutasasula ssente. Wabula ekyennaku nti n'ebyo ebikoleddwa ng'okussa amataala ku makubo bannakampala ate bagagwako ne bagabba, era nga mu kino Kawojo asabye okukikomya. Tukola emirimu abantu ne bajja ne babba ebintu bye tutaddeyo, so vandalism, okubba ebintu bye tutaddeyo challenge nnene nnyo. Omusolo gambye teguvuddeyo bulungi, nayo challenge nnene nnyo. Abantu aboonoona ebintu n'okuteekayo manhole covers nti ebintu bye tukozesa okubikka emidumu era abantu bajja ne babibba. Embeera y'okulemererwa okutuukiriza ebigendererwa by'omwaka teri ku bitongole byokka, wabula n'abantu nga betwogedde nako n'abaagalana baabwe batubuulidde ebyabasuubizibwa kyokka ne batabituukiriza. Mwami wange, taata w'omwana wange, yansuubiza okunzimbira era n'ansuubiza okyalako mu bakadde. Tetwasobola kituukako wabula ekintu kye yansasula yanteerawo mujja wange. Naye embeera gye tulimu ebiseera bino etuuka n'ekulemya kyewasuubiza okukola nga tosobola kikola. N'onyiga ensawo ne bigaana buli lw'okola okola loosi, w'ogenzedde wano Jennifer akukutte, w'ogendedde wali abasirikale bakutte, onawe osuubira okugga ssente. Kati embeera n'okusaza mu pulogulaamu gye wali okola ki, wali wasuubiza. Ebiseera ebisinga abantu si beesimbu. Ogenda n'olowooza nti ky'osuubira mu munno oba oli musajja ofunye omuwala nga ogenda okulaba ng'olinga amugezesa, obadde n'ebbanga ly'obadde naye, naye ogenda kulaba ng'omuntu gwe wali osuubira okutwala mu bakadde be akutwale mu bakadde be akwanjule, ekyamazima mutandike olugendo olw'obufumbo kubanga olugendo olw'obufumbo si lwangu, lugendo luwanvu, lugendo lwa bulamu bwonna, disizoni gy'okola nga ya bulamu kumpi bw'ogenda kumala ku nsi n'omuntu oyo gw'okoze naye gw'okubye naye ekirayiro. Kakati ogenda kulaba omuntu ebbanga ly'omutesting lyamubadde mwenne akabanga katono nga lola omuntu. Wano omusumba Solomon Malewa asinzidde n'agumya abantu okuba bagumiikiriza beesige Katonda nti buli kimu kye bayaayaanira bajja kukituukako. Abantu tebaagala mazima, abantu baakyawa amazima. Omuntu bw'omubuulira amazima akukyawa, bw'omugamba nti sirina, bw'omugamba nti sirina busobozi, bw'omugamba nti sikisobola, ekyo tayagala kukiwuliriza. Yaayagala kuwulira ansa emu eri positive. Abafumbo bangi balimba bannaabwe ebintu ebitali bimu, bakolera kino bakolera kiri nga the back of their minds bakimanyi nti tekijja kusoboka era tebagenda kikola, naye lwakubanga partner we ekyo kyayagala okuwulira. Bw'atakiwuliriza omukwano gukoma awo. Robina Nantale ne David Tamale be bakusakidde eggulire lino, Crab Kede TV.